nejabuli ya nejege ya guwe chitezi ya kasa sirokubuti kila abantu echatadaba kulembeze kubunke nkenga KCCA tenafuna chifochila chankala kalira wagenda kuyiwa mwecha wa KCCA batuzi zolu chiko ramangu okisinka na wabaka wabaku mwabuyonjo mchiuga Kampala okusalira wa mwa magezi kubutaiba inzo kwengange chizibucha kasa siramasi wa insinka nene bademu Kampala kuchitante primary school mwosisinka neno akulira Kampala dothe chisaka agami ya tibalino kurane nyo okulaba ngechikanga wechagwe chiteste chida mkuba wa Kampala eranga mchisera chino agamangai batanafu na chifocha nkala kalira cheba inza kuiwa mkasasiro kubabuli jeba mtuwala babago baganya echindu cheta katuwa chiranze ne maulire katitunonya etake ilio bukubirire okulaba ntulifuna mangu wano chisaka wala gido wetavu wabana chivuga Kampala okulaba ngawa kwa takasasiro mungere ye ugunjufu gamba ngoku musunsula ilaba na basiti ambasadas wakuyamba kechitongole cha KCCA baranyisaba masa masa kasasiro ba village ambasadas wano ba berenti baline misomo jebatwala mu byalo bulichalo twagala kubere ko musomo guyigiriza sorting ekolebwe etya sorting inokolebwa mu bintu bisatu waliwe awasoka wano ngoteka mu kasasiro na avunda awokubiri ngoteka mu kasasiro wa plastic echupa buno buvera vera no biteka wamu kati bana abachusa oluste bagala bino ebintu byimi ebitabikanye muchino kisaka gamba nga KCCA bafunye debyu mebinyiga kasasiro okumujja mu amasanyalaze kubanka tibali ku licensing ya government yabawe olukusa bana abanema aba electricity ebyo byonna balino biitamu waliwe mitendera gye balino okuyitamu basobole okutuuka ku kyetulubirira balonchinge omulimu ogwo okukyusa kasasiro okumuza mu masanyalaze kisaka gamye nti ekifo kye banoonya okuyiwa mu kasasiro kiina okubeere wala n'abantu tugenda kufuna ettaka terina kuterika wansi waika 15 ekyo twakisazeewo twagala ettaka nga teriri kumpi n'abantu liri wala kubanga tugenda kuba nti bwe tukola ekibangirizi ekyokusula mu kasasiro ate tulekayo half kilometer namba je tutakozesaako ebere buffer zone ye meya Salimu Uhuru agamba nti bakakatako ekibuga okubeera ekiyonjo tunafuna kino kuyira kintu kino kiyonjo kibuga kibeere at least smart ekyokyagala ebyo webijjidde nga n'abasuubuzi mu katale ka Smart City mu Kisenyi balajja n'olw'embeera embi gye bakoleramu bagamba nti bakoye omusana okubonenera ebintu ate nga n'enkuba weetonya babuna emiwabo omusana wegwaba gujja kwokya enkuba weetonya ujja kukuba so kiba kirungi nga tuli mu bbaati naye kati obuzibu bwe tusanga enkuba bwetonya nyingi neba mu kibuyaga bakasitoma baba tebasobola kujja kubana naffe tuba ebintu tubibiseeko nga tukoze ekituddewo abamu ku basuubuzi bagamba nti ekyabasikiriza okujja mu katale kano kwe kuba nti baali bakooye okugobagana n'abasirikale ba KCCA Lubega Yasin ssentebe w'akatale kano ategeeza nga waliwo enteekateeka ey'okuzimba akatale kano katuukagane n'omutindo gw'ekibuga tusuubira wano okukozesa miliyoni nga kikumi ekya ddoola kwekazi 10 okutereeza akatale ak'omulembe era enteekateeka ezo tusuubira by next year tunaagenda okuyingira omwaka omupya nga tulina we tutuuse Shamshad Naluja ne Brenda Namale be bakusakidde eggwire lino Crowkede TV